Zomzania, Yomzania, Simus. The Kakunchan Kalania. I can go with it. Oh, a toilet is a conqueror of Woody Warwood. Le Kakunchan Kalania. Gundi, where Kakunchan Kalan. Tambro gained it, according to Tambro gained it, Tambro. Saga of many is Tambro gained it. What a soo in Chimani Siwang, since I paid out. Nobody got blocked. Tekuli. Mhm. Tekuli, na ye, you got me no biogram, biogranga saga. Ogana Kolachi. Now, Massimo Gamano to Rosiwa, sir. Whoever lay Kumpasa. Wabale kuwasa. Dochimani. Wawasa, wabale. Amakaga no wabu vivengera mu yasama. O yasama. Evi gamu kugamba kusindi so jie. Ontandike. Wandi bademu gezi. Na uliraba. Okufuruma honja kufuruma. Fuluma! Neba demu kukuru. Eh. Soko lindiko. Fuluma! Ati linda kuhu. Ogena kunga ambache chisinga kwecho. Soko lindiko. Fuluma! Linda kuhu. Saba wachitiwa. Linda kuhu. Okufuruma honja kufuruma. Sina gana kufuruma. Wano si wange. Nengu gamba. Ebitu yoyenu ukola sibiru unji. Omusajja mu HT bache kisoka. Bawa mumpu anida. Omusajja omugoba ganya. Mumuri la mazima temuli mkumubu. Gwa mumpu anida. Weko banyele nyoko. Weko banyele oli mbozi. Gwaita mkada watenga musajja u. Oli mkufero omusajja omufera mufera. Aha. Mumuvuma. Aha. Mutoka no kumusu za muntebe. Aha. Tomukiza na kuse mbeleda. Aha. Yadile chikane mchoka makake temufama. Aha. Sendo zonaza hakuwezi gababu gabi. Aha. Uchulide. Omalilize. Nolecha binambi kugamba. Mm-hmm. Nebe na mwegele za nyo. Echina dina koto jia kuchagara. Mze nkubulide. Oti. Okufuruma kongi na furuma. Yangu watonu isa. Soko lindeko. Ah ah. Luacho okaramuka. No. Luacho okaramuka. Furuma. Luacho okaramuka. Furuma wanasuu wa wange. Ati obuzi webulize. Mwani rachisi situka. Luansunga tosu wako wako chionkona. Furuma. Soko lindeko. Furuma. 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 Saga la kumbu isa. Atowe bako che. Fiyo wacho nungu. Soko. Ugandan lifestyle kwa tusezi lo kubanga tuliziganya nze waswa Emmanuel. Ulimutia, mjie bali, mbalamisi zako. Eno, yebiansi reloaded. Oluna kuroku sato jebia kugwira. Tulimu Christmas edition. Christmas, yebula kwa just. Ona kulumu woka. Era mwena mbagaliza Christmas enunji. Happy birthday. Eri buli muntu azalibwa okuva ngabiri. Okutuka ngabiri mutano. Wakati yao. Banoelo nabasigadde ba Emmanuel. Mwena tubagaliza birthday enunji. Okay. Amanya nze waso Emmanuel. Mwebale nyoko anga mtu goverida. Nsobira mwene mnunji. Echa alibiansi reloaded. Mwebale nye mwene mjimu kwa sanya lejemu wangalida. Ndikeno mkubo zo mgeto ngabo uzilengere mkubo mpavu ezesi ya kukampola mpola okusolo kutuke no jendi ngechindese nkomyewo kunsonga zo mchala Jackie Boba Jukida Hassani Rita Neronadi mjukira mchala afoli yali olubuto yali mbalimba Hassani nti omwana uwe nengati yali uwe naduka no muli mbalimba Ronald nti muganda we kumbe ya kulachi. Nategede konti omchala ya zala. Ida nienzija. Netegeleze ndabe. Chechikina maso. Kugula muwe. Ida manda gede mungubo. Ezide eno. Motusia gukida. Ida mwengendo kubanga nziku kida. Ndabiketi musisinka gana. Munegate kutu msange yo. Tulabe embeda. Mweba wanga. Lidaba na abantu mpola mpola. So. Wechito wechili. So. Omchala. Yono, sanyu soku sanga. Nani sanyu soku la wasi. Uriotia. Ndi inti wantio imbeda sinyangu. Obula mbulunji. Nida. Sibulunji adinakatono. Sibulunji. Kulika pepe. Mwana ina mwona. Yono mwana wafe. Yono. Nali manjiba alongo bugendo kuzara. Yono mwana ya antagaza nawe. Eh, nena kutia. Amanyi wa ina manji nyo. Nali wente wente. Ragwa nali sina chakola. Chari chajja chajja. Wano tutuse wabili dadala? Mwembeira. Minajia ntandikuwa kwe jia. Okay. Ntandikuwa ulamu upia. Walubanyima munayo uruembeira kwe siva. Okwe kutabuka. Hivya nsi uitu wabiba. Kale mbade saba? Mfune huu katebe tutuleko. Tugana tutule wali. Kale. Okay. Kakati minake. Omjomwana tumutuseko. Yes. Ano mchala Rita. Rita nzida mkubuza kukubilo liyote. Siri bulunji.
kubera nga wendi wano wendi era olabawo eno si embeera gye nayagala si embeera gye muyagala tuzite enteekateeka za Katonda oba simanyi oba zaali enteekateeka za Katonda kubeera nze sinze planning Katonda era yakuba plani n'ateekawo buli kimu oluusi naffe tu contributing ku mbeera yaffe gye tubeera na contributing ekyamala naye saawa zino era namaliriza ndi wano ate nga yina embeera si gye nali njagala naye kambuuza ekibuuzo kimu biseera biri nakusanga oli mukyala mukambwe nnyo ng'oli muzibu nnyo togambikako waliko ki eri yali mbeera naawe yakwagala ssente yali mbeera yakweyiya ng'omusajja tata mwana nga tulina okubeerako obulungi naye munnaaye naye mwennyini engeri naye gye yampisaamu kati sooka olidde mukatono zirina kye nkyebuuza ebiseera bisinga abakyala abasinga obungi mba n'ekirooto mwagala kufuna bufumbo obulungi n'ebirala lwaki wamala ofuna obufumbo obulungi nga bwali ofunye bwa Hasani ate wasalawo okutabuka anti kati kisinziira tinnali njagala oli Ronald wange nnali mwagala kati nga njagala ne Ronald tweyiye naye ate oluvannyuma lw'ekyo Ronald ate yandaga nti ate ye ali birala ali biwanvu kati mbuuza ekibuuzo Sebo Ronald aliwe ssaabasajja waliwo ezigulira Kenya ekituufu kyo Ronald simanyi gy'ali kuba Ronald yanjiwa nnyo kye nnali nsuubira si kye yankolera n'otuuka n'okufiirwa amaka n'ofiirwa obulamu Ronald ennaku ennuma aliwa taliwo kuba simanyi na gy'ali era nejjusa olunaku lwe namufunamu olubuto yalabeko ku mwana ono tamulabangako kati kiki ky'omulowoleze waba manyiyo teyantwalayo naye nga nnali mwagaliza naye okuba obulungi era nnali mwagala tube naye naye Ronald yandisappointing era eno ennaku sande giyise musinga nakitegeera nti Ronald ali ndisappointinga nandigenze ne Hasan bizibu nnyo tukwite mukwano gwali kusibya akawero ku maaso mukwano ate ne maama wange naye nengenda ne muliramu ate naye nakikkiriza kati awo nensigalanga sibitegeera maama waliwo maama wange yaddayo dda mukyalo anti baatugoba munaye njogeranga nali akatuwe kati ali aki kawunga nze ate nze ndibwe nti ate maama wange yabeera atya era naye kawunga kati kaaliko we nkafuna nga muweereza emba sikalina nga naye abeererawo kati ebintu byenzia okumanya bizibu era byewunyisaako bimalamu n'amaanyi nasemba okumanya Hasan ng'obusungu alina bungi budda wo tuwejjusa ku bulamu bwalimu Hasan bwe yali yakuwa ekituufu essaawa zino njagala nziriŋŋane ne Hasan obusungu Hasan bwalina nja kwetonda kubanga nze mpulira njagala oba at least ekiba kisoboka omwana ono singa nategeera ewaabwe yandize nandimututte ewaabwe ne nfunamu Hasan mu olubuto kuba Hasan namulaba nga alina future yange naye lwakubanga ebiseera ebyo laavu yo lyali enzibya amaaso ate nga Hasan yali musajja mukakkamu wewaawo nalinga mbogola naye nga nange ndaba lyasan lyange lyali likakkamu nnyo naye kati kambuuza ekibuuzo kale nyinza okusipeyalinga nti wali muto waliko influensi yaki ya maama wo kati maama wo bw'otula n'otunuulira embeera gy'olimu kati ne gye walimu maama wo mulowooleza ki obutakuwabula maama wange sisobola kumukwata mistake yonna kubanga nze nnali nsingo kimuteekamu ng'olumu tudde ebbali nampabula naye nga nze ndi mukambwe nze nga eimu yange yali ya ssente nga njagala kubba Hasan wamaliriza gobiddwa namaliriza nze nzibiddwa kuba Hasan yatugoba nga sikikkiriza naye nalowooza nti Hasan tujja kuddiŋŋana naye Hasan yammala lumu nankoowa lumu naye kati era eno embeera eno njejjusa gye ndimu kati ndi wano neeyiya n'akamere kennyini tewali byakweyiya omwana munnaye waliwo abajja ba sponsors bajja era ne bakalaba kubeera tetwandibadde tetufaanana bwe tuti naye bajja ne batusaasira ne batuwaawaayo ke batuwadde kati gane n'abaddeyo n'akasente naye oba akataddewo era bakamuwadde buwi simanyi gye kalaze
Ronald yasemba okusinkana Sanina aliko. Neyazanti yakola Ronald. Kyali kibi nnyo. Kati olaba yatabuka Ronald kutuwa kw'ekyo. Kati ate olugwe. Kati kati nze ndi mukazi. Buli omu alina omukisa gwe. Kati gwe tosobola kunjogerera yo oba tosobola kugamba Asani oyo ne tutuula ne twogeragana. Ronald yasemba kumponinga n'angamba Emma, oba oyagala nkutyawo obulamu bwonna. Namusembereza abantu abo.
Kubanga rasa ni yampitanga bompisa. I mean on Ronald. Nangamba sebo yango toleke wasani. Kati chembuza gwe tosobola tuyiiza yo. Simanyi chakula. Bokuja okusoka kukirowooza muko kubanga. Ebintu bitambula bulungi. Naye nasani ngo mushu nange mbutia. Tuweza kumalanga mutambala kubimwa mtu usako bino bimanyi. Kanaki. Manyi bulungi nyo. Simanyi nakumanya kubanga ine mbeera nze mbeera kitufu chenkutte. Naye ebiseera bazungu bagamba time tells. Kati biwe tuchuwe ebiseera. Usango bila mbuja kutelira. Katusabe mkama. Minawa njilake nkwasi zayo. Ngejole mzade webu wangu. Tuwali chakola. Njala mengejie kuyamba. Katusabe. Bulicha. Netuwe sinka. Neso zitezira kolachi. Zita sinka. Zita sinka. Na naya vantuba sinka. Nulaba na uzi juki deneoko mauko. Kansubide. Ila lulicha. Noko mao. Kale. Aba mufe. Kanuna mwaiso waka. Ngawe ya mpisa mogu aso kujo kula alika. Waino mkisa na ino utakoze saa. Chitufu nyo. Nainange neju saa. Neju saa. Saa ya gala. Nye pulani yange yali ya sente. Ngawe mwachitegida. Nye munai. Vintu bichu uka. Nye yense chuse. Nye yense njize. Wentuse. Pulida ngambiko. Kakuteke utesi musara. Sabina ngo take musala zo. Soka leko kubwana katono wachi liko kali sife tumuzala naye. Tugana mula bako. Mwana uno. Mulenzi mwana. Mwana mulenzi. Karona di. Kama atusasilanga mulenzi. Kafana lona di yenyini. Ah, omwana eta fana na kunyina eta fana na kitawe. Se. Wachi yani mufananye. Ova mama zaga mzala. Obadde chiwe gakwatagana gange na gagegulu za nzese wa kuzala amufana afanfana na. Kale jetu chileke. Ee. Chileke naye. Kana kalabika bulungi nyo. Ee bale kusima ngeza ako nangu kalabirira. Naye kwa gumye ngo mchala. Ebyensi bibamu. Nguma. Saga odda we kupakize. Mwana solova mbo mulamwa. Nsonga rwachi. Ee ugero na tumanya jakwadira. Katabaniki. Na hilo na diyoi. Tumulaba mufiocha. Simulaba viagana, viagana. Na hiyo wale uluwachi msele wajida bangu. Nanti nalimu wa gale sawi. Nuhikati sawa zini. Na kagedi keyambu laku. Na tantuwala wawi. Numuana tamanyi wawi. Katia nagedo mtu umeri nja. Nja kubeira na hii. Mwana wa chikazi. Ono mtu umeri nje chikazi. Kabele, kabele na hivi nja nyebye vye chizungu zungu. Ate kati nakola ki? Nze nja kubeera n'omwana wange. Kati bulidde bulungi. Ah, ali bannange. Omukyala mumulabye, omukyala Rita. Embeera gyalimu. Teyeyagaza. Yali n'akatono. Ebiseera bisinga mu mutiro gama tumala kwekoona. Tujjukira okubuuka. Nesibe gwandibadde. Obulamu bwensi nwe twedso kutambuza obulamu nga tumaze kwebuukana kukona nsobi zaffe. Omukyalo yeno omukisa gwonna okubeera omukyalo w'amaanyi w'ekitiibwa. Kubanga yali yafunira omukisa gw'omusajja omukkakkamu nga Asani. Buli kimu ng'akibawa. Naye enjogera yamu eya Love is Blind eyo etategerekeka eyo. Yamuwabya. Naye saagala tubesingire ku bigo bya Love is Blind kubanga buli kimu tukikola tutegeera. Mungu ya katalimu sawa ya kwe jusa. Nenge witu ya jusa ami ya jusa mde waita. Alina chila redi ya mazade mwena. Omwana takusinza nganyo magezi nga gomu zade. Mchala Jaki, mwana ya katiuna alimu kuna unaku street. So singa Jaki ya fayo nyongo mwana bwata kula maso ganyi. Osanga, bandi bade baine bali. Omwana tiyani yani beta bona bona. Omuzade asigala muzade. Omazade mufeyo nyo. Abana balime kuba overpoweringa. Osigaze kubani omwana wali kola sente zenkana wa tasola kujawo kitibwa anti oli muzadde we wali byosola omugamba nakakana naye Jaki olokwagala ebyenfuna ebinje nnyo yaleka omwana amutegerera bonna ne bawaba kanne yadda mukyalo nono yasirana bonna baagwalumu songa to omukisa gwaliwo gwobulamu n'abakyala mbene visioni omuntu wogenda okwagala soko omutunulire. Mutungalo nadi omutunulira ko kyolo kati tunadi kiwi nola omuntu kati na makule linaka mu bulamu bwo na yino sigala ngo chaoza mbu mwagala mwagala omusajja ati otuga amafranka gashumati love tegula ice cream mutufu
kea chitegeza sente katika yeliwa wanojia ya nonya ya uzanga Ronald amuke ya ringida ninga sente ziva wani wa Hasani kati ulambo utufu kwa sababu jionga tawala supportinga Ronald ya ina kuitamu nolwecho kea means money toswa kea ringida kumunu kwa nana sente bionabi nabi yali aliko kikatibia kuwao tuwele focus tinyombula mu tumanyene goals za fe tulemi kumalaga pala pala kutu kubango mkwano guo tegugu wayo Mchala Rita. Anje. Akusibule. Ale sewa. Tujja kuba. Tujja kwanga tugereganye mase. Mwe bali kujja kunda bako. Ale. Ne kuma mwana. Oyo mwana wa gwanga sewa. Omwana ye mukuma kuba kati bwange. Kalibera bulungi. Ale sewa. Namwe mutuke bulungi. Akusaba mwalao namukutwalako nakwa buli chimu. Batu sana kusengula jivali mbuafu wakulese makagawe. O msaji abalisa abalabi jida. Olepedo kulabula mwalao, okule bituwe chisusuduwe bitio. Kakati tata. Kuli mtu wa chikachi. Muka mawangi gena mpule. Kakati wato ya gala, nze nkole chisanyu sasa ni ingasukula chisanyu sa mwala wangi. Nino kule chisanyu sa mwala wangi. Obelamu kwa mwimi doku wani. Agama kako olimu gani? Gamu mwala wangi. Gamu na ugulezi kuno nadi. Gamu mwala wangi. Na otuko kiliza mwimi kwa nagafanda wekachu. O mwala aleta hatia o msaji makago. Ngotu nulogi mamu mudamba. Kakati na yeo neye dada kangubuzi. Oku kambu wali yon kambu wali. Nenze mbela manyo mwana tunu kwa alesari. Niku kambu wali ya lwansonga. Bulichimwe chili makaku. Uchimanyi. Nchimanyi. Jakaro mburi. Oyubuto odoro manyeti siru wa siru wa Hasani. Mbimanyi bulunji. Singa Hasani wade mtaba nyo kwa mkule vya siru wa mitiyo. Singa Hasani wade mtaba nyo. Jakarachobo ngamba. Soko nzile singa Hasani wade mtaba nyo. Mbulimwe vintu evisi. Kakati nzo mwana ange mugame ndiyanti owaye, owaye jino na jino na jino, nzo nkukule so kisani nzile mwana wange. Hasa ni singawa de mutabani uo, nga ino mkaza mkule mtu bivari mbiyoli mkukula. Ya manyela na yewe bandi kwa zoka. Singa matabi manyi. Mweko manye mbintu bino, nawe kenjini saka la mkukatemu. Tata, kakati ozo genda kukuba, ogenda kukuluji. Sini nate, musana na kuba mpi. Kakati obadu wado ya gala nze mkule ntia, mungu kule sani nzo yungu mwana wange. Obadu ya gala nkule ntia. Ono msaja kwa ina mwa oli mugaga kati ono mwa kwa ino kufundia kumugaga bado yakalangole ntia otutuna afira mbwavu nali mchalo ngamfana nabubi kati nzizeke ngampala mfunfunya kubirunja ato nchangalaje nawe babako andi kati nkudidamu nzidiramu ekisoka chabyo na bulikaluji kemali mfuna maga makamu gena kafirwa tetusola kukoka ati zenkubuli tetusola wentu kido balumba toloza ni zabalume ni mwangu obandi musiru. Oyo musajja mugagga. Teri mugagga musiru. Hasan ni wabasoro kubali isa na barabye na bazimye na makage nkana osi musiru. Ategera. Bela mwa katola na akaloza kubye mukola. Lona itana je abatuwala. Gwe mama mulamba. Byapuna kalita dambuza. Oli wa police, oli muna madeka, oli na nyonyola, oli na nyonyola, oli na chobombuza. Jaga otule wefu mitize moyo bongo obukole bulunji nyo. Kati mazo kufuna kalembe keze. Mbade mchalo. Akalembe keleza akaloko ya gala. Anti uliriza. Mbade mchalo ndi kunkumbi. Zide kai kambara ndia kunkoko ndia kunji ndia kunchi. Ate guovuderi uweta bise mindu yu mwana wangu. Obi ya gaza aji aku kwa lako. Ndia galo vede mwa magezi. Asa ni omijito utia. Beda mwa magezi. Tumbu za mpita asani. Oino kumbuliza. Kwa nzo kubango omiyo mbela kwa oba muganda. Oba chita oba niyo. Omijito utia. Nkunyo nyode chisoka chabio na. Mwemandi wa kuvira. Ekisoka chabyo na gendo tereze nso bizemwa kwa ne mwalao. Nso bizemwa kwa ne ndo mwalao. Ekisoka chabyo na omwala amukiza nafuna luto mulonati. Ne mwana wangangu. Echo kubiri wakirizo mvubuka gwe mulimba limbasa niti mtabaniwo. Ronaldi mtabaniwo. Ronaldi mtabaniwo. Ah. Kati de kankubuze tata. Nze banali mva mchalo. Nze nga. Bonye cho nyonyo achilala. Anti ulira nkunyonyore. Nze banali mva mchalo. Nze sategera konto to lwa luto yarufunye mono wa yarufunye mono. Nze yanzija mchalo ngani mulada nateka wakananga ababa. Ndi mirembe jangu. Wapi manyo kuze ochi. Obadde ya garango. Atakate mirembe jyo limu jinzo komola lero. Obadde ya garango lentia. Cho yagala jikomerero. Tajisobola koma. Okubuli ombuli. Ensonga zo zudde bulunchi. Anso kenyimuka nokuyimuka msajja yokubola bikoze kunjo. Bwoba ombuli tombuli. Mfugamye mwala wange ze simeje beyagalira. Bwoba uli yanga tosola kukunyonyola. Mvira maso ta mulogende. Kubanze jeje beyagalira sali yo. Lwacho nemera ko. Lwacho nemera. Nkubuzo liwa police. Ah. Oli msirikare? Aa. Oli mnamzi? Aa. Ono nyakoji. Tambula oba mwalange taina pisa. Mwemulekele asa ni kubwa oba mwagalira. Kakati kambuze. Gogo wagele oyo msaja ugama msaja muji. Kala suwa nakwe kwa niya mkazi.
omulemeddeko ogamba musajja tazwana kwekwanira mukazi ne bamukwanira ekyo kye kimugwana lwakyo nesonyi tambula bibyo nvira olina kyonoonyako bwema nazaala omwana nazaala tambula nvira nkunyonyodde bw'oba olemeredde okutuulamu amagezi n'okulowoozaamu ebinadirira ku bulamu bwemu munaamanya tontisatisa zega onsanze mu nnimiro onkyankalanye ndi ku mirimu gyange onkyankalanye oyasana ekitegeeza sina musajja kobera dyango ne musajja nayina bwe bakwanira ekyo kirabanga gye kiri adi kubulidde saala byakuntisatisa byogenda byonna ogeza okufaanana muwala we ntegeera oba wamufaanana mufaanane kuba nze yamuzaala obadde oyagala nfaanane ggwe lwaki tonvaako tambula bibyo genda oba amwagala amwagale oba amukyawa amukyawe tebikukwatako tambula ogenda kankusabira oleme kudda mukyalo sizola kukuddayo oyo twamwetoloola dda sola kuddayo ne bwofa tetusobola mukadoganya kuza ensonga zange nsuubira abantu abakulu okuba n'amagezi tonvumabusiru nze nekyawakyawadda nekyawakyawadda sola okuyisamu akambe tonvisatisa okyali mwana muto gwe tomanye twaira ne bbanga kuzaala oyo mwana tonvisatisa tambula onvire no andi ze nkubulidde nkugambye tambula onvire nze nekyawakyawadda nkuyisamu akambe tambula onvire tambula onvire nja kuyisamu akambe tomanye twaira ne mwana tomanyiyo andi ze nkubulidde amazala Bera mugezi tambula onvire. Nja kuvira. Tambula onvire. Nja kuvira sinako. Nechawa chawadda. Na iya obulambo omwana wo. Nechawa chawadda. Lowoze ko nyo. Nechawa chawadda. Oyinza okubanga olwo osemba okusula makaga. Sisobola. Oyinza okubanga olwo osemba. Saagala kumanya kwebe nechawa chawadda nja kutira future. Buli do oyinza okubanga olwo osemba. Nze nkuze. Tambula onvire. Tambula saba tambula onvire. Oyinza okubanga olwo osemba. Nja kutira future. Ebyo byoliko biveeko. Tuyinza okugenda kungamba. Saagala byakumanya. Ana kujja kumalira mukomera. Goroza ngenza okujja nga nanga. Nze goza nyirako ndange sebo nyina amajiga. Ngo kamera bwo jozu ngazu ngana bwonze sibutya. Nenja kutira future. Nengo kyali mwana mto. Tambulo ina cho nyonyola. Tambulo mvide. Eh ndo demo ofe ku bulamu bwo. Otherwise. Obulamu bwange mufako sibo. Oh chaje ndo kutira future yange nze ngenda kutira iyo. Gwe nkugame nja kutira future nze nze nako akwe. Sina jiko bako wadane ngisana sana nawe nja kusa. Future yange ndo kufa. Nze kulira mazima. Ojja kumaliza ko wefumisa akano. Nja kufumira. Oli maliza ngo kefumise ogenze mutaka. Neto nyuwa. Olo obutafa kubulabu. Kole bikwa nako nange kole. Omusajja omukazi omukulu bajja kunya babuyabiri mu kusaza buswaza. Owai. Ongamba obukazi obukulu. Gugwa wandonda. Gugwa wandonda. Sina ko busibu. Tona cho nyaka. Gugwa wanzala. Toli nacho ngamba. Gugwa manyenye akajange. Lwa echo nkuga mbolo alilo mbira. Gugwa manyenye akajange. Nayo ogenda kumaliza ngo zeri je mwasi ukiranga. Je vais vous dire que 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 je v